Joji Baliechi, mulimi wa lumonde kuchalo chiwalazi, ekiri mu ggombolola ye Ilongo mu district y'Eruka. Ono y'omu ku balimi abali mu kusattira olw'obusaanyi obwalumba emisiri gya lumonde mu district okuli Ruka, Jinja, Kamuli ne Buyende. Ebisaanyi bino ebyazinze ebitundu bino tebikoma kulya bikoola bya lumonde wabula n'emmere yennyini mu bikata bugireka evunze ekireeseewo okutya nti ebitundu bino byandirumbibwa enjala. Ana obuwuka buli lwebugiryako amakoola nani amakabagano emboli emala yavunda yafaanana eti era omukazi buli lwagezaako okuwaata emboli eno agasigalewo ku akalungirungiku emboli eno emala yakaawa. Abalimi erudda eno bawanjagidde gavumenti ebeeko kyekolawo okulwanyisa ekizibu kino. Honorable Rebecca Kadaga, Honorable Esther Mbayo, nga bwe bali abakungu abakulu mu gavumenti eno ya NRM, basitukiremu batuyambe batutaase endala nani akuwaira akatebe. Okusinziira ku ssentebe w'eggombolola ye Ilongo Charles Dere, singa gavumenti teveeyo n'ekwazizaako abatuuze mu bitundu ebirumbiddwa banditandika okutondoka olw'enjala. Emboli bonabona batandise obubuuka butandise okubalira emboli daabwe. So tutidi ku ngeri gye tunaakolamu abantu bange batuuse okubonaabona okufa endala. Kuba emere yaife y'emboli etukuziiza abantu baife gye babandirira okulya obubuuka bugiriira obutategereka ike. So tulikwekubirira abantu kwekubirira endulu eri gavumenti okuboneka nti ekirwaire kino kisobola okufunikako obulezi obusobola okukifugera. Eno si wokka awakoseddwa wabula nga mu disitulikiti omuliramu obuwuka obutawaanya ekirime kino nayo bweriisa nkuuli. Mu ngeri y'emu n'abalimi b'entungo mu disitulikiti y'Eggulu basatira olw'ekirime kino okusereba omutindo gwakyo buli lukya. Bagamba nti waliwo akawuka n'obulwadde obwalumbye ekirime kino nga waliwo n'eyiika 13 ku kyalo Ggolo ezasaanyizibwawo. We had high expectation. At least normally we should get about 3 to 4 acres. I mean 4 bags of simsim in 1 acre. But because of rain and pests and disease, the yield has been very low. Sometimes the first simsim which we have planted, you can even get only 1 bag. Okusinziira ku bakugu mu by'okulimisa erudda eno, okusereba kw'omutindo gw'ekirime kino bakiteeka ku nsigo ezitali za mulembe ssaako enkyukakyuka mu mbeera y'obudde. So one of the challenges that we have seen, like if you look at this year, the rainy season started a bit late. But if the farmer did not have good information, they already planted and they've lost a lot of input, seed, etc. But if we can provide better information, we're able to support the farmers to plant better. Okusinziira ku Dr. Walter Anyang owa National Semi-Arid Research Institute, obusaanyi bwe bukyasinze okulya ebikoola by'ekirime kino.